tagenda kuddamu kumanyira lyen. And this, let this be your last time. Let this be your last time okumanyira lyen. Once you attack alien skin, we shall attack your family. Mumuganda abe kwa alieni. Leto kubitanyiza. Alieni sikini tasobya aviator geno kombe mimwajo weyo. Chali naye fwesi. Fwesi. Kati family no ya kuyamba ne kukwatirira ne yongero kutegeza kyogenda kusirana. Pozi ngatali mu musayi gwa chichote ya otuke kisera nge chebe icho ine Dubai kwe kutunga. Stay. Woi ngomsaje wacho. Mutuge. Tagenda kuddamu kumanyira lyen. And this, let this be your last time. Let this be your last time okumanyira lyen. Once you attack alien skin, we shall attack your family. Once you attack alien skin, nafe tujja kulumba. Tetwagala mwetabe muntalo ze mutasobola. Tetwagala mwetabe muntalo ze mutasobola. Vyeto badde okola content wonga tusirika. Ngolinga kimawayo, linga kimawube. Oda wanone wete gano mukazi mwena ne muberanga nge mbizi saze mwena mulinga banywera kubega. I love you honey, I love you too. Kati content ya weddeyo kweko kwangu okuwasa, kweko kwangu okuwasa content ya kuwedde kotocha ina byakogerako. Nimudda wano ku live mwena mulinga bimawube emimwaji balinga jabunyonyi munenya mwena mulinga banywera kububega. I love you. How is your night? How is me? Content ya kuweddeko wokwetega. Content wokwetega kuweddeko. Kati mukuru wa theater simanya de theater zikibalama gwe kibalama. Bulijjo tunonya kibalama nga yegwe diversion gwe kibalama oli mu bulamu bulungi oli Dubai government ekuteeka mu sente. Kibalama theater wotajje kimwa ku alien skin kuba gwe diversion nambem yegwe kibalama bulijjo tusirise. Yegwe kibalama njagala ove kwalieni skin yoleme kuddamu musinikirako binyobyo ekisooka oli mufere wagenda n'okwata benzi y'omubangale n'otugambo guze motoka nga togiteeka mu kamera. Wano mukazi wano wulabalabalaba mukazi ebyo byakuwasiza omukazi omukyotale yagwe ekigere omukazi yagwe ekigere n'otulimba mbu mutolo beera ne mukazi woffe totumanyira boyi bino ebintu biralamu. Bera ne mukazi wo eyatule ekigere ekyebisirani omuchotala banabe mumbase yo kumyalo va kwalieni skin mbwa gwe kubanga tugenda kuba kubakakota family namba nakana tukagattemu. Make sure va kwalieni skin. If you don't want to attack your family, please alieni skin muleke, cause alieni skin also has a family. Alieni skin aina mama, alieni skin aina mwana. Kati gwe wona vayo noloza mbo genda manyira alieni skin tuleme kwata ku family yo. Mukwano tujja kwata ku family yo. Va ku alieni skin kuba na yayi na bazadde. Kwata chikazi che cha tule chigere, kwata chikazi chocho nacho nacho na chiringe chikubi che mpi chobo we mwe mpi che. Va ku alieni skin please and please. Alieni na yayi na bazadde mwe you people muloza mugenanga kujja mu manyira omwana alieni aina mama we. Alieni aina abana, alieni aina mchala we. Kati gwalozo genda kuveri you abuse that guy fewe kwa ugeda kufamile za mwe mbu polisi tobiteka mufamile gwe choo gamba omuvuma omwana wa alieni asanyuka oba onavuma alieni skin mama wa asanyuke gwalozo mama wa batabiraba. If you attack alieni skin, we shall attack your family. If you womanyira alieni skin, womanyira alieni skin, this is the last warning ya vieta. Sigenda vuma mukazi wongena muvuma mubuvumo obwe chane chito nyaya kona damu no yasamwa ebimwa byongo yogera kwa alien skin. Donia si andowoza we yagamba anti mina agenda ali amagumba ganyina alabika yali yabiyogera bitini. Tujja kusabula chikazi cho, tujja kuchivola, tujja kuchiwemula, tujja kuchivuma, tuchiteke mune bukanti uni wesonyi wo mwana alien skin kuba takuogera ngako takumanyi tamanyi choba na vieta joli takwasa miranga nako mwega seno no muvuvuka ono simanyo ono simanyo baye apotop mwena mwena mubasizaga kazaga kuru gakaziga mwega kuru muri bavubuka batomuke doku wasaga kazaga kuru kati ya ababa kaza bakulu bagenda gwembelebele nga mmu chaliwo che cha bakeze soku wasobu silu obubali oli yagenda nali mbambo simanya container ye bajitutte gwaga mambo container yo bajitutte oye yagama mu container bajitutte bamubuza mugundi ya URA bamubuza container number atabinyo atabinyo
Bamubuza, please tell us the container number atabi nyo. That's why muleta false news wano. Wakuba mwagala mulage government imbumbi. Tuchimanyi bulungi government imbi na yate temutu uka kwa extent ya siruwala. Chivubu kaba chivuza tulage tini number ya gundi container number chitamanyo. Mwateni nari insaga. Ba wanubali na umaru chiseka. Ba blackmailinga government mbu government yeta abantu mbusimanya chitisama container gwembi zigwe ani atachimanyi ntino badda abantu gwalie Korea ani atachimanyi ntino baddo baba chali naye fwesi fwesi kati family no ya kuyamba ne kukwatirira ne yongero kutegeza tyogenda kusirana pozi ngatali mwe musayi gwa chichotea otuke chisera nge chebeli choline Dubai kwe kutunde tako ze kubulide Echo nachikulangirira kodda ate mulinya lya katonda chigenda kutukirira nze sogera chintu omanyi nenga bije nakulirira mu myaka bagambe eriso lyo mudduga eriso lyo mukulu awaddugala we walaba teli muchota lali namukisa munsi nina yatula teli yo muchota lali namukisa munsi teli yo muchota lali namukisa Leka nilakaka na nchoo kutula Aba ntubola babo Yako kulia kwebalia Wababa kumukazi guwa wasabe Wabeneba jane wakutulirire uwe miezi mukaga Ngateli ya seguka Atenga buliyoma ya gara kulia bulungi Ayagara make up Ayagara kuambara Urugwe rogu lido mkazi Waino kugulira sister we Mkutide Oyo ya tomera Na yeka sani na mubusa Katari yawe vizibu vya family Bibitandi soku mujula kubongo mimwe butolode alikulumba gana ghetto youth omwana kundi alienskini tayogerwa alienskini tamani oboya gala manyira alienskini oja kugwa Doniasia wange kagala kujukize bigambo bino eh alienskini tasobya kuba alienskini amanyira mumanyide atera na manyido olumu abaleka Aviator tasobola kuvayo na manyira alien skin. Kwa aviator bwe. Nokombe mimwa nokweyo geza oruzungu oruta Rama kamugasa. Nokweko. Rama. Oye aviator. Oshegera. Bade jala kugamba. Mhm. Nti oyo mukazi wade wo mugaga badda mulyanga irubuto. Eh. Aha, rutuwe. Funye ya maura mapya. Wabimanye mabega ke walo chichali chali chimulyanga irubuto. Jukira yavayo nokuvayo yavayo nambo maoni nga gai mbo yali ali atikazi chenga chiri rubuto. Abwa abachoto nate bamatira bali no mululu. Jukira ali ali musajja watu nae mpale nyera muguwa. Mali mulabye ko mulimo gwankalankalira avyeta gwakole Dubai. Alina ava mu taxi bayo sokuminyeje mbalasi azuba mi Watu kama Neze piloti mkulabo kwange piloti abao mm. abao mkulabo kwange gaya eka inana haka solo katoro notamara ako iii wana namula angira da ya vayo na ya ambala tulaka cheki tulaka cho charisha gray tetuli ya ilavirangali kunyanja mbwa wuka alina kanosi kwe katika linge nsundo Mumuganga ave kumwana ave kwa alieni Necho kumilichanyiza Mbwavo kwange gaya eka inatamara ako Iii Wano namula angira da ya vayo na ya ambala tulaka Cheki tulaka cho charisha gray Tetuli ya ilavirangali kunyanja Mbwa wuka Alina kanosi kwe katika linge nsundo Mumuganga ave kumwana ave kwa alieni Necho kumilichanyiza Alieni sikini tasobya avieta keno kombe mimwaji owe yogezo uzungumo Vako alieni sikini mazafa Nechila la presidenti Mwana wa minasi wa avieta Daira Ani haku gama mwana kwa zara mwezo kabila Elaka nukadi wa kulabi didalu wabu sente weke fula weka lina Naeba kakombi, omuchotala muno munsi alingo mzimu gwe Mombasa Yewe alazze, atula nari ya mfululi moja Pese pisha kufisha, anakwenda zaki Mumu ya ambye kuwa noze chenda ba, mumu watu obongo buzuku kokolo DNA omwana Omwana siwa aviator Ate chumye biyabimanyi yosonga lwacha zewa na gagamanyi Musilikayo gere, chumye yogera Aba okulako nani bulungi nti mina nalinga njogera naye buli kimu. Nina mugagga gwe nafunira mina bamuyita Shakul weyo tebe. Yali anga mina ali lubuto.
Oye nyini. Oye nyini omugaba ogenda akochi. Yakuza lubuto oba kuba avieta inzo baya yuwamu olinga akuza lubuto chiti chitia. Olubuto lwa musajja mugaga. Gwe Rama. Rama. Oya zeta zetu laga wano wachitalo nyonyonyo omuwala engevi jechiri ntino Bambi gwa kulao nga gulinga gumakedo gulia ogo na gona te nkugambia bwebuke era kumachano osisinka na mina mubi adala oyinzo okuduka ngolozo guzimu ogwe Mombasa gwe guno guitawo nili za gwe anti mina bana basajja engeri jebenda ku misambwa omisambwa na joji zale jeje Mombasa omusambwa kugenda gufu n'olubuto gusulawo mina gudduka kati Bambi kino ne bamuleete ne tolo ewa eno mu batolo gyakulidde naye nga mina we Mombasa eri ku kizinga ate ky'oba olina okumanya ky'oba olina okumanya avyeda Bambi yatomera kasita namulabula naye baba mumuyambyeko nnyo kati alina byagenda otereeza nga ye eri mukazi we so God is the cancel kanyogereko donasi yakyagala okugamba omuntu wandivudde y'abantu abalala ne boogera ku alien skin ebikwatagana ne government naye tewandyogedde ono omwami ne kasenene oyo omwami ne kasenene nze ndiwa NRM mpagira NRM bambega ba NRM mu Dubai oyo aviata okiraba lwaki avaayo n'ayasamira alien skin mu wa government yali alabyeyo alien skin mu government ayinawo yali alabye omuntu ne alien skin nga bamwana esente ogenda okuyimba ku mukolo gwa Muhoozi n'agaana ekyo nange nkimanyi kati olaba oyo omuvubuka mwenyini bino bye yalinga wana mu vacation olwedde yali mu tiimu ki yali mu tiimu MK okitegeera so bwaba bwoba okimanyi bulungi nti okolera government oli planted good oli planted somewhere sira balwaje ate ojaye ebimwa byo byosiba okombera nze saga ku musajja akomberera mimwa era oyo abeera bisexual abeera abakazi nga naye bamulya mbweyo oyo bamala okulya sente ne bayoka bajja ne beefuula abantu balamu okiraba ne beesiba ku bantu abatalina musango nze Franka sente ya NRM ne mwenjiri akwandi wa NRM but avieta le makolo bwambega bwo ate omanyira abantu bakatonda abatalina musango ekyo kimu omukazi gwe ngondi pairoti biki okiraba muve ku bantu gayi eva muve ku bantu mulye sente zamwe naye muve ku bantu ekyo kubiri Franka avieta yasindikira message nangamba chumi eno jenkole amba kama bange bakutuma nangamba sigenda kulimba nga bulala bwe bakulimba chumi nze ndi musiyazi era neno jeni nyino omusajja eno ndi mukazi naye nakufunidde omukazi ayagala kuwasambuze ngenda mpasa omukazi anjagala nnyo nyali bilongo tumi nangamba jali musiyazi byona wali wabingamba yensonga lwaki ngambye bakulete wano wali wabingamba Family aviator ne mina and this very friendly. Kubanga omwana wa mina manyi tata we omwana si wa aviator akasoloka aviator tekaleta mazzi gazaala. Akasoloka aviator katono nnyo kalinga akagaloka. Akwakatawera akalinga ensundo. Omwana wa mina wa mwana. Omuwala yamugumira bugumizi lwa height naye mama. Naye gwa musajja oyogera otya ngo okombe emimwa. Anti abe kabonero abera alaga basajja banne nti banange hiya mwai yetega